Nsoka kwebaza Allah tusinkanyiza wano nenebaza abatestes darasa tetegekeka teba nyangu gwejira bange eri awo wetu naye teba nyangu yatandika dde tukubira amasimu abasajja tebatuuse abo baleeta awo nga bo balaba abo si bange bano babeetaga babeetaga ekabaale babeetaga ebusya abeetaga aluwa niyo bakuŋŋaanya no bange batadde wano ssebo munaku weruti kigambo kikulu ngina kugerayo ensonga emu tugende mubibuuzo sife tugambo tuli kunkolera basalafu abatusooka abalongofu ebigambo byebatugambye ku ŋŋanda ye allah yali abyogeraku yatugamba nti yauma yafiru lmaru'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani yayogera abantu bataano yayogera abantu bataano olunaku omuntu lwagenda okudduka muganda we yauma yafiru lmaru'u min akhihi wa ummihi ne nyina wa abihi ne kitaawe wa sahibatihi n'owewweka gwayagala ennyo ajja kumudduka wa bani n'omwana yayogera bameka naye kyewunyisa yakulembeza muganda wo yauma yafiru lmaru'u min akhihi omuntu lwagenda okudduka muganda we yamuwa namba wanu lwaki gwe yakulembeza teri muntu gwosinga kulyaza amanyanga oyo era olabanga atakukwata nako agenda akole sente lwaki takola asabiriza busabiriza ate noziwa bebbali teriyo mu bantu b'eŋŋanda zo omuntu gwe tusinga okuyisaako amaaso ngaolabanga atakukwatako ye muganda wo kyavudamuwa namba ki yauma yafiru lmaru'u min akhihi olunaku omuntu lwagenda okudduka ali ku yaumu lkiyama otule ku muganda we yasiinibwa otoge nti ao byamanjako obubanja ajja kunjokesa omuliro kanziruke mpite wano ngaolowooza nti binaakola osimbule emisinde abantu mu butonde bwabwe batondebwa nga baganda baabwe maama y'omu taata y'omu oba maama twawula taata alabanga atamukwata nako era asobola okuleeta ab'ebbali n'abasembeza nabawanese nabawanemirimu nosan kampany ngaejjuddemu ab'ebbali kyokka baganda tebalina miki mirimu nosanga omwana omuwala allah yamusaasira n'afumbira ku musajja w'essente kati ate sisawe ye yafumbira muki sinza nagenda kukyala eyo nyinza n'okulwalirayo bakyalika obanaabirawa munozayita naaba mbwe ekinaabiro kyekirwaza kale nnyabo olwokuba ye allah yamuwa kumuki ku musajja alina kukasente wetunulire gwe wekka baganda bo bameka bomanyi gye basula era wali olinyeeyo bagamba ibula yawasee balibeera eyo nankani eyo naye sigendangayo simanyiiyo lwaki togenda kukyalira mugandawo gulukuba allah kusituddemu yaali eri mukyalo ali bubi waba agenzeeyo tayingira tatula nakutuula mbadde nabye nkugamba amugamba ayimiridde genda omukyalire otuule waliwo kawunga tekuliiko nambalya ogwo musaayi gwo lwaki allah akulembeza muganda wo tobayisaako amaaso ngaolabanga atakukwatako osanga omusajja avuga emooka ya miliyoni 3 mmotoka mwatambulira miliyoni bimeka naye muganda wamuddako asika kyapati nga essente zonna ezirabirira bizinesi ye yonna 9 amanda neŋŋano nekalaayi mwasikira kyapati kapito yenna miliyoni 1 ono mumotoka omotoka yokka tonagenda kumaka mwasula ate talina emu miliyoni 3 najo omukyalira ate tebalina nsonyi ajja nagipaking oli wasikira kyapati nagivaamu nebanyumya nemubuuza nakika sapati nti oyo nganda we mufaanagana nti oyo yanzirako emoka mwagidde ya mukamawe tayiye ate talina eyo yokka nogaa nti okakasa emoka ya mugandawo nti e ate otugee nti gwe omuddako oba yakuddako nti e lwaki oli kukyapatiwa ngaemotoka eyo yokka yokka emotoka nebajjako emiliyoni 5 nazikuwa otandikirako obulamu abo be bantu baffe allah akulembezaani
kulwaki betusinga okuyisaako amaaso, olabanga bitakukwatako baasuzeewa oba tebalidde, olina ku kasente tomanyi mutowo alidatya yidi, yawasa akawala bali eyo ku mizigo tomanyi alidatya yidi, tomanyi abaana basoma batya, basomera wa, sente fees azijjawo, omanyi obulimu bwakweyiiya. Kale nno Allahu yatonda atumanyi, akimanya nti awotujja baisaako amaaso. Kyabaga nti yauma yafiru lmaru'u min akhihi, olunaku omuntu lwagenda okudduka muganda we bayonka kulimu n'olwokuyitirirwa kuba nti amubanja ebintu bingi amulyaza amaanyi, kanzu agikwata n'agigabira oli owebbali, giribaabu agikoye n'agigabira owebbali, kyokka sisawe waali naye yafuna omusajja we akole ebibye. Wa ummihi, namba bbiri n'aleta maama, lwaki maama mwadde namba bbiri gwe tuddako nga nagenze ku maama buziba ne bukya? Naye yamenya abantu bataano, muganda wo, maama, taata, namba nnya nateekawo owewuweeka gweoyagala mu bangi. Bwe ŋŋamba owewuweeka ntegeeza saidi zombi, mukyala, mwami. Oyo tugenda okuwunyuka emisinde olw'obulyaza amanya bwe twamukolako. Omukyala alabe bba nebba alabe mukyala we beekange, ate buli mwakyuse sipulinti ayolekere eri kyobala bayomulekiyama, tugenda kuba tutabuka butawusi. Anti ojja kuba okyadduka bulazawo wamuli azamanya, ate ojjogwe kutaata ogenda ha ate noyo ndi bubi, ate ogikyuse okwate walala egyokutta oginugwe mu balala ate nabo kutabuka buki. Watara nnasa sukara wama hum bisukara walakin adhaba llahi shadid, abantu abalinga batamidde naye nga si batamiivu kweraliika ebibonerezo bya Allah. Kikati ono wankwatirako ono n'ataniko okummanja simuwona kanziruke, kyokka n'emisinde tekigenda kugasa, era ojja kugidduka gyonna ogimaleyo musisinkane ku minzaani. Naye ngaoli omuntu omanyi abeeyina essumi waba nadduka bwenti n'amuwona. Namba nnya owewo bajamaani abaami mututye Allah tabaraka wataala ku bakyala abo, tujooga bakyala wajjeeka n'otukwesiga ssebo nga weegonza noga musajja mukulu nakwatuma nayo n'amukuwa kati osuddawo omufudde bisasiro tuli kumu akasente kakulya amuwe 12 ate gwe n'oli ekyemisana kya mutwalo alina abaana kwatatiwamalaokkeroaga nze ndi musajja musalafu n'obuuza omusalafu yali abadde ddi omulyazamanya bwati ti Allah tabaraka wataala wajje waffe nga weegonza bane masitula mumumpe masitula mumumpe musajja mukulu nagamba mukazi we naye ibulo ndabanga omuvuka obuvunanyizibwa kitumwa masitula ne basalawo bamukuwe nitumukwasa naye kati weefuula mbu oli mugezi omufuula bisasiro olwoyagadde lweyitayo wali abalina ababiri lwayagadde lwayitako eyo ebyo bikole kati naye ku kiyama ojja kubisasula. Ekimu ku bintu ebigenda otutawanya nnyo mu bbaliro mukyala okiryalinga byonna byonna amabanja gonna nga gali cleared mukyala ngaali agende nti wa nzebe byange mbyetaaga, bagenda kututawanya nnyo mu bbaliro abo boolaba. Ate tulyazamanya haqi zaabwe zitagambika nga haqi esookera ddala annafaqa, kumutera sente. Omusajja alina gyava yenkana essente zasinga okufunamu empeera zawadde omukyala we, kusasula amasenyeze k'omuzikiti n'amazzi, langi basiige langi empya muzikiti, baleete buli kimu mukapeti, temuli makulu nga tonakuwa mukyala sente. Ezo zigenda kubaamu amakulu ez'okumuzikiti ngaomaze kuwa oli mu bantu bonna abagenda okujja mu maaso go gw'olina okuteera ennyo essente zo ye mukyala. Allah atugamba nti liyunfiku dhu saatin min saatihi, Allah abakuwadde ensawo y'ongazi omukyala muteere essente mu bugazi. Kama thabata anhu sallallahu alaihi wasallama annahu qaal, nabbi atugamba mu hadithi imu sallallahu alaihi wasallama, maalun anfaqtahu fi sabilillah, essente z'okutenoteka mu kkubo lya Allah, wa maalun anfaqtahu lilmiskin, n'emmaali gy'okutena gy'omasiikin, wa maalun anfaqtahu lilyatim, n'emmaali giwadde mulekwa, wa maalun anfaqtahu li ahlika, n'essente z'owadde weuweeka, ayuhuma afdalu,
zonna zonna eriwo esinga okubanga empeera yeebuuza ne yeeyanukula n'agamba nti maalun anfaqtahu li ahlika, ebyo byonna byemmenye essente ezisinga obuzito zewadde oweeka zowadde oweewuwo eka zesinga obuzito. Bwoba omuteera ssente tomenyako nga tabuti. Era ebiseera ebisinga buli omuteera ssente waka tewatera nnyo okubaawo mirerembe, tewatera kubaawo mirerembe. Naye tugenda kusanga obuzibu bw'amaanyi ku kiyama. Mukyala alina abaana bana, oluusi waliwo n'omukozi obalekedde 13. Gwe breakfast eyiyo yakasanvu, breakfast tonagenda ku lanchi bwebali balinga mukaaga, ate omale ne ku lanchi ogende oliwo omutwalo, gwe sigu mukasanvu. Kati ekawungeezi ekiro bwe odda babuuza ekyeggulo kiruwa? Webalekedde 13 ate nawo kwoli okumi wayomba oligula nga aloopa nti omukyala tafumba mmere waka, nkomayo waka tewali mmere 10 ewakaawo. Abakyala abo otyanga nnyo omusajja omukulu oli yasalawo akukwase masitulawo, agamba masitula mukuwadde, ojjukirangamu olunaku musajja omukulu yagamba nti masitula nkoze eki, musajja oyo mwekitiibwa. Buli oyisamu muwala wa maaso oba oyisamu oli bawe ekitiibwa. Jjukira olunaku lwewagendayo ne bagamba nti muvubuka okola ki, okola mulimu ki, tukwe masitula nti banaye mwagala nti kale tukkiriza abantu abawe kukitiibwa. Naye jjukira byonna byokola mwana affe n'omuwala bajja bikola abaana b'abawala b'ozadde naawe tefenna bajja bikola nawe ababo b'okoze eki kuba nawe oli omukuzaala era mubozera mulimu ajja kuba mwabawala bafumbirwe. Haqi omukyala gy'asooka okukubanja ewakaawo awo kumuteera nsimbi. Okwambala kw'abakyala tekuli ngaffe, fufuna bufunye kikanzu, ekanzu emu esala yidi 10, omukyala olugoye lusala yidi emu, khalasi kiwedde, bwe butonde bwabwe. So sikumbuza engoye nga nyingi bulala buli bwe butonde bwabwe. Obutonde bw'omukyala yatondebwa nga wa muntu wa maridadi mangi mu butonde bwabwe, ekitiibwa kiri. Era shariya tebagaana, era shariya tebagaana kuwandika ku maaso, kuwandika ku mimwa, enyindo okuzigwa mu bituli, matulu gakuba mu bituli, byonna babibakkiriza bwe bulamu bwabwe. Niyo mwana fitwamu okuba toddangamu kumugulya lugoye zewagula lulinga omutwala bikukomyawo kati walaba balala, olaba baki kale nno ekyokulaba balala, kubanga shariya ekukkiriza bana tekugaana. Ekyokulaba balala tetwandi kugaanye, naye omuntu ono manya nti wabuvunaanyizibwa mukulu mwekitiibwa kye. Nabi atugamba salati la tadribu ima Allah, tekabatandanga ni mukuba bazaana ba Allah. La tadribu ima Allah, mbulukwa yazenyako boxing ni taekwondo, gende wagolola baba wandike mboteke migwa ni golola be ba sekendi bilio ziwezayo. La tadribu ima wala tuqabbih, abaami abamu amaze okukwasa omukyala bawangadde emyaka 2-3 atandika okwogera ebitundu ebiri ku mubiri gw'omukyala ebitatereera. Nani yagana modo gwe tolina modo, figa yonna tetegerekeka, togezanga n'ogamba omukyala n'obako ekitundu kye kyokkakkanya, muleke wadde nga sikitabise bulungi muleke, kubanga ye kimukuba wala nnyo. Gwe totunulira omusajja wasi omukyala nga muddugavu n'amukuba ewaka, ate omukyala bwatuuka ewaka natenga okweyerusa. Ono omwami yali alaba n'abeerululi naye nabalika n'alitono muki. Ebiseera ebisinga biva mu njogera za mwami nga amugamba lanji, ate ye gundi oli gundi maimuna, ate ye atangalatangalamu naye gwe agamba nti wangi anti kutangala kati kantangaale. Ebiseera ebisinga ensobi ziva kuki, ku baami bano okweyogezayogeza. Tetuganye omukyala sooka kubaayo n'akamogo nesirika. Nabi atugambye nti wala tuqabbih, togezanga n'obako ekiyungo ky'omuvumako. Tekitegeeza nti talina kiyungo, oyinza okuba nga alinayo ekiyungo kye kitakula bulungi, sirika, kubanga ye ataayisibwa bubi nnyo. Bwe kiba kitegeeza kulekamu ssente akiggyewo awo aziteekamu ne bakisimbulizaawo,
Mchala mwami wanganiza tu ganti mbwenzi ndi mudu gafu. Ngavi gulanga yabiye yi wakati. Ngavi yu kabimu fumbate ajamari ya na yu walala. Kakati, kansembeyo kaya sembia yu Allah, mkonye hukatini kunsongezo, na jatu gamba anti wabanihi no mwanawe. Bonabo no genda kubaduka, ya, na umwana kuya wa number 5, mubantubo genda kuduka kuya umuliki ya umulimu no umwana. Jala sume bibuza jewan. Ninja lomutu wakena kusume bibuza, ngali teki niko nyo, aronda mwe bibuza kwanga tuine bikuru ne bito, akulembeze bikuru, kubito. Kuntegele iye. Abantu gogendo kusemba yo kuduka yani omwana wo lwacho genda kumuduka buli azamanya nini mnange singo kweunyisa lwacho mwana yamuleta mu number 5 mubonne abali yao ya singo okulya azamanyizibwe ekitini abantu bonna batudone olumafa ku mwana we nkoleza bana nkoleza kiki eshinkeza ne mmenyeka bachi omwana afiwa ku nyo mwabo bonanga ebali yao tili afibwa ko nga kiki niyo buli azamanya buliri dawa butamuyigiriza Allah we butamuyigiriza Allah we bwe buli azamanya komwe bibanja omwe ttaka amanyo Uganda ja suma biri bino biri kiri bya wande kito byonna biri kuno njia kubyesomera kati ntavusa ate kakati tugenda nti omwana obuli azamanya obuli lidawa butamuyigiza Allah we butamuyigiza din komwe ttaka omwe kibanja omwenji waza bapangisa nga tumuyigiriza Allah we oba tuyina kyomuwadde nini oba nga tuyina kyomuwadde wadde kapoloti atano ku kikumi n'omuyigiriza Allah we n'amutegeera oba omuwadde eduniya n'akhira era ku kiyama tagenda kunyega naye komwe ebyobugagga byonna ezo ennyumba z'abaana bange nitaka eno faamu najugulira abaana bange n'ofa ne babibabwa tebirina makulu ebyo batunda ne banywa omwenge binyini ebyo batunda ne bagenda bakubazaala naye kasita omuyigiriza Allah tabaarak wa taala ayagala bino bino tabyagala ne bw'otamuwadde akapoloti naako oba tomulyazaamanyiza oba tokoze ki tomulyazaamanyiza kati obulyazaamanya bo wakati wo n'omwana wo bulabikira mu nnyinga emu kasita tomuyigiriza Allah we tabaarak wa taala naye buli omuyigiriza Allah tabaarak wa taala n'amumanya wadde mu bukulu asobola okwerarula kubanga oliwo abamu abakulidde mu famire ez'eddiini agati uyu mwana wa Haji Gundi ate waka waiwe akulira waliwo ki eddiini n'omuziti guli mu lujja naye nga ate kirala wadde ayinza okwerarula mu bukulu niye gwe wagukola ki wagukola kasita omuyigiriza Allah keyerarula atya tagenda kukubanya ku kiyama kubanga emisingi gy'eddiini wagimuteekamu eryo fujjo lye kakati ebyenjagadde tugatte ku biri tugendeko mbivuuzo katono se Allah tusatirimu obwangu tubenga omuzadde maama ne taata sebo mukulu taata ne maama mukulu tulifena bakwetaaga nnyo nga banafuye nga bwe wali obeetaaga ng'oli munafu onagenda kusoma bibuuzo wedda waali temumanyi njagala amaaso nga tunudde wange n'omuveeko oba si kyo njamuzaayi wabweru nziramu omwana w'emwaka gumu n'ekitundu ebiri yeetaaga baki taata nani kati atayimu etuuka nabo ne banafuwa nga tegwe gwolina maki kati bakwetaaga nga bwe wabeetaaganga bakwetaaga nga wakolanga ki tubabulako nnyo jama tubabulako nnyo maama teyetaaga sente zo ayagala mutima gwo kale mba kubana sente nandirabidde nnyo maama wange naye sirina ani agenda ayagala sente mugulire muki mutima yeetaaga mutima si sente era batunulira bwati naga Ibulaamu Muzammiru Amina Aisha
ibula gwendabamo mutima gwemu era chola baba afunya obuzibu na ya gwasoko kubira simu nga afunya obuzibu kiba kitegeza gwayazura nti ya ino mutima omuchi omugure wabala yabala bangi mitima jya musimi yangu jali nagawa nabana kambate era bolabanga mamawo tatawo nga bwafuna obuzibu tulimba soka kumanya olimba sembayo manya nti oli mu kifo kikya mugenda werwane ko yingire wali werwane ko koleki oyingire wali lwaki mama wange bamukima mu kyalo batukane mutukane bamutwane mu dwaliro ne bankubira simu nga mazimu teka kuchupa oboli mu kifo kikya oyina kumanya nga tanana kuva mu kyalo oba tuina motoka oba tuina wadde 10 nisho ina chimanya teka bulungi katugende mbibuzo chibuzo ekisoka omusiramu anywa energy drink simanyi energy drink si chimanyi nga rock boom stingi rock boom stingi bishebyo soda juice oba mwenge bitamiza wanji bwibanga bitamiza bitamiza bil haram bwibanga bitamiza bil haram basiram ayanukule bibuzo yono obusiramu bwalamula butya kukuwasa n'okufumbirwa okuwasa n'okufumbirwa olusibira wajibu nga bikakatako olusibira kibira wajibu di omuvubuka akuze ate ye makula makula mu bakyala tuba kitegeeza okuwasa kufuse wajibu alimegwa mu nsobi ate waliwo abamunga kuli haram takizwa kuwasa oba okufumbirwa ti omuvubuka akuze alina buli kimu abaganda nga bagamba endiga yamukola ki kiba haramu wetawasa endiga gwe yatomera ati ni wabira uwe shiba nga chita mwa makuruhu nga chita mwa kuwasa akuze nita ina mulimu ulusi asuze kuku muzikiti ulusi nasura kumbi furu kwa kati ya wasimu mchala basulewa shiba chita mwa tawasa ati okuwasa kujuru kuka enamula yako okusinzira aningwe tuogerako wabula yu mchala aba gwana naba nga awasiwa afumbiwa vewo kubanga tewe abira olusa abira fitina eri abami so atwe bachimanya nti omukagundi ate entegere bandala kuye nibu abira nti omukabo erere ate afuka ekikemu eri abami nam oluganda luvawa era lukomawa oluganda luva muntu yenna gwe nako omusayi binasab tuina oluganda olwa musayi naam niwe oluganda olwa sabab olw'ensonga ezaagwawo kati gye wawasa omukyala olwo luganda lwa sabab lwa nsonga nawasaayo ki omukyala era waliyo abakuzira bootawasa nga bali haramu nga nazaalawo yakuzalira mukyalawo omukyala gyafumbiddwa abafunyeyo oluganda olwa sabab olwaki olw'ensonga oyo omwami akuzaalira balo haramun tolimuwasa tokizwa mufumbirwa kubanga bakitaawo kati waliwo eŋŋanda za nasabu ne sababu nasab zeŋŋanda ez'omusaayi zonna okuva ku gwe ne mamawo ne taatawo ne zirannama ne bagenda mu basenga ebukojja awo wonna wonna ziba ŋŋanda zo nobawo eziyingirawo olwa sababu tikasanagira bwenti nitugira bwetuti ayo nitwingira mu famiri eyo ezi nazo ŋŋanda zo era zitunuulirwa mu shariya toddangawo ku nazaalawo nojjawo omalaga nyumya nesazaalawo atuddeawo nyumya bweyawulaabo okubaka kule aa muntu wakitiibwa era wa luganda lwo olinamu ekiki ekitiibwa kati ŋŋanda bwe zito zitambula naye nga mpanvu ez'omu musaayi zezisinga obuwanvu ez'ensonga nzo zitera kuba nyimpi nam bwe mbanga ndi mu lugendo ng'obudde bwange mbulina obumala sikkirizibwa kusaalala akannya mu kifo kyebbiri era bwe nkikola kiri haramu
okusala kuswala mu safaari kyeyagalire bwoba osazewo okujjuza teryaggaana lwakuba mukama waffe sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum mukozese allah abanga kwadde olukusa lukozese alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum olukusa lwawe luli nti salako kendeeza naye bwoba osadde yonna namba tekiri haramu nam olunaku lw'obusiraamu lutandika ddi era lukoma ddi ku magaribi lutandika ku magaribi nelikoma ku magaribi kasitaba lwebazina magaribi nga tugenze munaku oliki olulala kasitaba kati lero si sande kuba nayezina magaribi nga mande lwebazina magaribi tuba tugenze munaku oluki olulala welutandika era yeruggalawo abagamba nti zonna ddiini balamulwa batya abagamba nti zonna ddiini baba bashiriku era abo siba teba basiraamu kati allah ga nti inna ddiina inda llahi al isilaamu eddiini allah gyamanyi maaso ge busiraamu ngategoga nti zonna kyayogera batakimanyi era taba musiraamu eddiini gyabagwamu zezaabali eyaffe teyinza mutwala wadde sekendi nemu tuyinza kugamba nti zonna ddiini zitididdawa eyatonda ensi akubuulidde ye gyategeera gyamanyi era gyayagala gyagenda okukkiriza abatuuse mu maaso ge nayo bagenda okukkiriza bokka kati ogamba ntya nti zonna ddiini tuyinza kugamba nti amakubo gonna gatuuka e Kampala kati tandikirawo ddeeyo oba oti tekisoboka obawo limu erikola ki nam masturbation ekkirizibwa al istimna ye muntu omwami oba omukyala okubeera mu mbeera neyetika mu mbeera nti alina omuntu mu mbeera ez'omukwano paka wavaamu amazzi agazaala ilharamu era yabulabe eribeera nnyo mubavubuka abato secondary ne universities naye mwana ttu togezanga neweesemberera olumbe olufaanagana bwetyo lubi nnyo masturbation omuntu omuvubuka abeera mu ruumu ye n'akako obwongo n'abukkirizisa ebitaliiwo ku kifuba nti nina omukyala naye nga taliiwo ne bukkiriza ekyo kibi nnyo oba otattana memore kali akabubi akabiramu akakwata oba okwonoona bwamala n'abulimba ne butuuka okukkiriza nti waliwo omukyala ate n'addamu nabugana nti tuli naye tuli bize naye nawo ne bukikkiriza mpaka ebulirizi nga amazzi agazaala aba ayonoona omubiri gwe ayonoona joints ayonoona amaaso aba alina bingi byayonoona era mu bukulu ajja kukosebwa olwokubaana omuto omubiri gukyasobola okurizisitinga ebijja naye wajja kuyita emyaka abiri ayingira ana gutandika okunafuwa kati biri byonna byonna byebamuterekera babiweereze masturbation mbi nnyo ate okumanya mbi tulina emisango abamu bagena ne bagimanyira ne bwatuuka okuyingira obufumu naita ne munne namuteekawo ate nga addawali nakolayo masturbation omukyala naloopa nti ne munnange mu buliri ndi wano naye ngaali bize wali yamanyiira ebyo watabikolako wiiki teggwaako abazungu abuza mbu ali addicted ngaomukyala mulina wa halaali yamusasula bulungi teyamumuganye namuleka wano nadda wano emisango wegiri nga tukyagiwozesa omwami aga nti nze nabimanyira kati nkoleki sinza kuweza wiiki n'omutwe guba gunnuma kati wamanya nti omukyala ajja mumutawanya nga abanga agenza okunaba mukinaabiro nga yesibira eyo kanoobuuza tete omukyala waaja bulwadde bubi bune bwonona ebintu bingi mubiri gw'omwana adamu byoba osanga gena okuyingira namu etaano nga takyali nyako mu kisaawe nga nafuye tasobola kuyingira mu kisaawe kuba mupiira nalita yalingirawo kati nga gweyaleetanga munne nga afuka sisita anti sisita wakufumbira emmere nagololera ate wabawo ekirala mubalaba bafulumawo mu motoka yaabwe nemugai yalabi bano bamala naye nga mu kisaawe tebali nyamu naye ebyo nga byaliwo muvubuka eri mbi nnyo eyonoona ekosa nam omubiri gw'omwana adamu allah yagukola ngulina fuse ezigattagatta nezigaba omuliro
masturbation egende yuna fuse zimu nezisiriza kati ngwe sigaza fuse zimu kati mdi ugunda kuwa mchi mutono kutuwa angemine mbeji nubali senye battery charge yibi usimanyi battery charge masturbation eze filmu ezivamba mbuzungu ezaba kaba vyona vyona butwa butwa emisango jetuline ejifanagana wejitio uriyala bintuwa zungu ebyo nalo baliba professional naloza nti mune guwa ineka solo kola bili baliba tendeke banyiba anjaga waku sakalagala lagala ganji hold it yaloza mune solo kola ebyo wala guno mpira mpira guwa zanya bazungu wafi wakukuba yo gotunio guwa bazungu luo guwa fi ya bidala nyo baliba entende kaya wali siye haba na bafi omupira football gubaza nyogo ogwabazungu mulala nogafe mochi nebe bintu abate ndekebwa ali bintu ebintu byabulabe byonona era abamu bononeke waka nga babana agina ko ne mune mukisawe bana kuteka ke ibintu bamara kulaba ni bachajinga bate biliwo teli kuba mupira kada msenze tegali iko olubateli nga bebakirawo nejebiraza gina biono no muntu bimono na bimono na bimono na agenda okutegera bwati okuzukuka nga yafadda trifena masturbation bolabe botwa bobo iwa mubirigo bugenda kuko sajolaga mu maso tulaba jaja baffe babanga basajja boti bali baku bintu ebyo njaja nga mitanga cheyo ne bila lya ntonde nga muyizi ayige nsomo leke mbro National Game Park namulabako ku myaka nga 8 nga ina hakize nya ninga teriva mu kigambo neji nga inzo gobe nsoro kilometers nga 2 bagoba nsoro misinde myaka 8 nyo ko bagikwata ne badda nayo ati zito muzanyo babanga bachi tanya tonyi na bya TV yetubabita bibyo myaka agina mu 8 ina bachalaba meka tana kigambo kyonna bakyala bonna batebenkevu niyo olwaliro ebiragala ebyasinga okutunda kati ebirimu ssente ebyo masturbation ebi nankani ebyabazungu ebyo nankani ebyo butwa abantu abooza bakya bakyala bangi abawasaba basakamu nako kenyini tasobola kusamba mupira neguguka kamu kayatali tomulala ebintu ebyo byabulabi nam seka asala ekirevu mujjako yirimu mujjako yirimu kubanga okusala ke ekirevu bwabukendevu kati bwo gotugamba nti yirimu jajija kuwata kisala oba atena bukende omuntu okusala ke ekirevu aba ino bukendevu awutana okunywera bugama nti muntu yenna ino bukendevu tomujjako yirimu batoshe toina go ogenda kujijjako ani atenda bukendevu jali gobona genda kudda yo kumulebe gwa bakali ojije ku nabbi sallallahu alaihi wasallam kubanga uli omwa ino bukendevu echenja bulo obono sodo bulaba ne bali bayina obulala ewalala alinzo kota sala ko kirevu nga ino bukendevu mbachala agwirana nabe yo ku nsonda zenjwe chiro aizo kubanga talinawo nga ino bukendevu mbye sente talaba ku sente ya musilamu nali nedda kati ekyobukusala ekirevu babukendevu togana kumujjako yirimu lwekyo kasitaba nga ina elimu ku lwaki bukendevu ate ani atalina bukendevu gwe kenyini agamba sijja kumujjako yirimu kubanga alina obukendevu bwekirevu nawe ina obuki tolina ogenda kumujja atalina bukendevu lwakuba obumu alla asooka nabutukweka noba nga takoze eki tobulabye gwe weka weetunuulire weka weka nga bwolya weemala omugamba iye Allah nina obukendevu mukino nina obukendevu wano nina obukendevu muswala ndi bunafu mukino nawe weemanyi balil insan ala nafsihi basira omwanadamu yeemanyi obukendevu bwe wonna olina obukendevu n'obunafu manyiwo nam atasaala bw'atugamba nti bwe mwagalanga munsaaliranga oba temwagala mulekengayo tumusaalira abatasaala alimu emiteeko ebiri waliwo omuntu atasaala nga mugayaavu
tasala nenga muki mugayavu olusi muri kumukolawo mugenze kuzika nibazina na asala olusi achazze ba masheikhi wakawi na asala oyitumusalira ne wali atasala nga neswala jikakanya oyitumusalira abavudde mbusira itumusala fina tuli wano tuli bana kupatuva ku muziki nawe temwina njalo naye yonzi nabivako sali musala mubishi wagenzi nimuva nogenda ku muziki osale okumiwo fina tuli de chapati kati wesa uva kusala muki nzira sisala oyaba kafirun kharijun min al milla abavudde mbusira okujeja noko kakanya isala ni wale abantu abamu nga tasala ali obunafu tukulituva mu family za njawulo olusimami gyeyakulira tiwaliwo byaswala swala ebyo nga tabimanyi tusika muki shekolagai nkola ku radio pal radio pal baleta abavubuka abasomi radio najja nawangalya ku palo nga teyasomako wadde kantu konna ku ddiini nomulaba nga eswala emumenya tabimanyi katunga nti katumuvuko no katumuyambeko tugule ekitabo kyeswala tumuyigirize wuzu mpolampola era abamu oluvannyuma basanyuka agamu bali kunjigiriza naye sibimanyi kati abantu baffe wano bwekimanyi tuli basiraamu bapya obusiraamu tebunaweza myaka bibiri mu Uganda era bwogende e Saudi Arabia aga nti omusiraamu mupya wuyo azze ku lwaki bo bali mu 1400 nga basiraamu ayogera bajjajja be 15 babega bonna nga baki basiraamu wano kizibu nnyo okutumira bajjajjawo basatu nga bonna basiraamu era bwomusanga alina okuyisa n'engalo mu maaso fe tuli basiraamu baki kati abasiraamu baffe bapya tusoka bakubagonyo kifata manyi bintu twakagwamu biki bigwe omusajja omusaudi akunyonyola nga bonna lukumi mu biina basiraamu era okubuza nokubuza gwosoma kutuba gwe bamwe nti gwomusiraamu mupya osomeo kutuba nakusekerera kyokka ate bwojje nosoma kutuba ensi yonna nga efukamira aga nti gwomusiraamu mupya osoma otya kutuba kubanga tunaweza myaka bibiri mu buki bwakajja wano Uganda tebantu baffe bakyali banafu omuntu atasaala munafu tuyambeko muyambe kwagala swala sosika gwomuli ogujja kwokya gwowedde twagala kusaala ye wakulu otya kale mbugwe muzammiru tolina n'amagezi tumusike busisi tumwagazise ki esala tumwagazise eddiini si mumutamisa ki ddiini ng'omulaasi wana ajja ku muzikiti alina enjegere alina dreads alina enjegere mu bulago alina enjegere ku mikono tomugoba ajje nenjegereze gwani nzamidu oze kola ki kusaala yingira osaale nenjegereze nenjaga muleke kubanga si gw'omukimi eyo eri mu rastamani eri mu eriya yaabwe gibabeera gibanywi gw'omukimi eyo ekimuleesa wanonya allah wemuveeko tumwagazise tomujja kunjegereze tomuzimugobya tomugobya dreads ze zireke ziyiike eno neeri bwana abeera nga ayagadde masijidi olw'enkwata yaffe nenkya nadda tujja genda tumukuba kadoozi mpola ojja kula nga agenda kola ki adda mu layini naye okimye ki ono masijidi yaffe tebayingiremu naaga agaviiri twagala kutumanyiira gasiya ezo enjegere zijje mu bulago olimbwa kati enviiri azitute emyaka nga azihuza agaona musajja biki byayogerako zino enviiri amanye ebbeeyi zeziriko oba siddano kandekeyo tumwagazisajje tosalako dredi zize zireke mpolampola ye kenyini ajaga nti banzisaleko bwe tuwangala naye ntugenda nuba kadoozi katono akyuka insha allah na omutamivu aze n'omwenge mumuzikiti naye nze newuunya omutamivu atukire okuva mu kirabo ky'omwenge najjako muzikiti aba asaaga gw'omukimye mu kirabo muleke mugembe muze ebbali mugende naye guno omwenge teguyingira muno enkyawa bwojja tojja nagwo enkyawa jja mugende naye ate katate bwojja ng'otamidde si kirungi fe okulaba ngaojja tokoze eki naye mulete kibooko bajoga bujozi diini yaffe bano nga bwoba omuwonyonyola kibooko bamugatuddangamu kulinnya wano ku muzikiti buli ayagala okulungama ajjawa ku muzikiti abakyala abamu agenda nayambala jiribaabu nalowooza nti yenyini muzikiti bano bani bamuwa salaamu tayala kuziddamu gwe allah akulungamizo yambadde jiribaabu ontu anamukola ki mutuusa ku leeva eyo mwagazise ono aba alina ekirevu alowooza nti ejjana yonna yagimalayo ddayo era yaliyo bwomu bwati ono atakirina alabanga ti ha talifuna kujjana ani agambye
uyu muddu wa Allah kyalina obunafu mu ekyo talina kitegeera, nawe nga bwolina obunafu ewalala muleke mwagazise. Kolaki? Mwagazise. Okuba nga olina ibaada gyokola ngaoli tagikola tekitegeeza nti oli munafu. Okuba nga olina ibaada gyokola ngaoli tagikola tekitegeeza nti muki asobola okuba nga naye alinayo endala gyakola ey'amaanyi itate ku yiyo. Tuva kwogera ku bakadde, asobola okuba nga olina ekirevu kinene nga seeka kityage bakikuba n'ekikalu naye nga taligenda kulaba mukadde maama, okugenda okulaba maama mu mwaka lumu naye ngaoli akisalako kyonna nga taweza wiiki nga tanagula tooke mata nyama genda kutwalira maama we. Ani wamaanyi? Nga buli wiiki yateekawo omuvuka wa boda boda agula ettooke nenyama nenankani mata nateeka ku boda atwalire maama. Nomubira kasimu oli otya maama bintu bituuse nti maanange bituuse webale nnyo ono agendayo mu mwaka omulundi ogu ani muzito? Kati tulowooza nti onokuba nti ono ibaada ono emulemye nze ngikola kati nze nsinga aluwa? Ayinza okuba ne ibaada endala mwakuyitirako nga takumanyi nakumanya. Sahaba omu atunyumiza bali batudde masijidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Madina nga bwetulaga nti mwagala kulaba ku bantu b'omujana nti agenda okuyingira, lwaki omuvubuka tali na siriyasi ne dhuhuri yamuyiseko mu jama nasalawo na supiidi tiyatula na mudalasa n'agenda ono jana ajijjawa? Nabi asomesa gwogenda twefena niwaita omulundi akaseera naddamu nabinaga nti mwagala kulaba ku bantu b'omujana nti agenda okuyingira awo era yeyayingira tasadde ejjama ya dhuhur nabi asaaza taliiwo ate edalasa ewedde atatudde na mudalasa agenze bugenzi n'ogwokusatu kati omuvuka nagamba nti omusajja ono ebyakola ebimutwala mu jjana byebiruwa. Omuvuka yali muwulu nga talina mukyala n'agenda amukyalire ateyo ebyakola n'asulayo. Omugenyi yazuka okusala layiri nga nyinimu ali mutulo nasala layiri nomusajja jjana tasala na kiro. Omugenyi yasala layiri nyinimu akoze ki? Takaona gwebawadde jjana ajijjawa batuka okugenda mu subuhi okuzuukusa oli lutalo otulo tumutawanya nagati katoni jjana ne subuhi yagala kumuyitako naga obandoza lyo yakoyenyo nasula ekiro ekyokubiri era teyasala layiri mugenyi yasala n'ekyokusatu era teyasaala paka ayagala nti kanve ku musajja sina kyendabyeyo kati aba amuwereka namuga naye kankubulira ekituufu ekyandeese. Nabbi yatugamba nti mwagala okulaba omuntu w'omujjana nti gwe wayingira n'omulundi omulala n'omulala nenjagala nzije nkukoppa ebyokola naye sina kyenkoze ki ati ndabye olina munafu nnyo ne layiri tokola tosala naku layiri wadde naku ssatu. Namugamba nti wa ate nze siyenze kumbe ekyali kireese ono ng'oli ye kyatakola kiki siina nsaalwa ku kintu Allah kyawadde omwana Adamu nga wabayitirako nzo ndaba ti agamba nti Allah mwadde agenda oyo agenda mu Amerika yafunye visa nti siina kempulira mu mutima gwange nabuga alhamdulillah Allah mutambuze bulungi mbw ate oli ekyamulaga nti nsalo no jjana ajijja bwono kange nini sikakasa siina kiki kati ebintu ebyo bibeera omuntu gwoyinza okulaba nga ngoyisaamu amaaso ate ayinza okuba nga biwaaki wamaanyi ebi abaddu balekere ebitonde birekere omutonzi eva ku bitonde tulina ekitonde kyonna kulamula wadde neki birekere yabikola ki yajjo byeramulira lwana kulaba nti ofuna jja naayo naye gwe gwolaba nga talina jjana ate olusi yalina ate gwolaba nga agiyina nga naye ku munyolo tayinza kukwatako bwati olw'amazambi galina. Nam ebibuuzo tugenda kumaliriza na bibiri olw'obudde ebisigadde biidhinillah imma tubitikke seeka abiddiremu ku paalo abaliwulira n'awulira n'akutuusaako oba tujja bisindika mu daruso eziddako era kampe waggulu nga mbisomye. Seeka ono agamba batugoba mu ttaka kwe tuli naye tetulina ssente wabula bbanka zaagala okutuwola ku ssente twegule naye mulimu amagoba kiramulwa kitya? Ekibuuzo ekyokubiri tukkirizibwa okusoma
muswale ezolwatu Qur'ani ku mizindaalo nga n'abali ebweru bawulira abatali munda muffe muswala ng'egyebweru kwegiri n'egy'omunda. Ekyokugenda okufuna sente za banka tokirowooza nkomulamu bwo. Ekyokugenda ofune sente Allah zeyatugana ezirimu riba kisangule mu birowoozo byo, tewannabaawo agenzeyo n'awona, tetunaba kumulaba. Yayalumbaganye ntalo za riba nti uno yagenda nazifuna naba successful, tanalabikako. Kakati bwekiba nga tanalabikako, lwaki wegatta kubagudde mukufaafaganirwa? Kijje mubirowoozo byo. Allah tabaraka wataala musabe ajja kuleeta embeera endala, so Allah fena tumalire. Kijjire ddala ddala watokirowooza nako, kubanga eryo siri erimu ku makubo mulina okuyita okufuna ebyo Allah byeyakutegekera mu bulamu buno obwensi. Ebyo kiri haramu, okulumbagana riba, okugulawo entalo wakati wo ne Allah tekikirizibwa. Ojja kufuna amakubo amalala. Ekyokusaala ku mizindaalo sikiraba mu kabi, okujjako nga wemuli waliwo ate abatunda ebidongo, abalaga firimu baleekanya emipiira, awo tujja kugamba nti awokola ki. Naye bwekiba nga kyakusaala ku mizindaalo nga ekifo kisirifu, okumanyisa bannaffe abajja ebweru nti kati tuli mu sala etandise, nabamu oluusi bawoomera Qur'an al-Karim, n'abatali basiraamu bakwatibwa ekiwomereze ku ki, ku Qur'an al-Karim. Era bangi nnyo Allah abayisirizaako okusemuka kwabwe nga yawulira Qur'an ng'esomebwa naga ti bintu nga binyuma ebyo biki ebyo, ogati ekitabo kya Allah tabaraka wataala. Tinandyagaddo kiyiga nange nsomebwe ntyo, baga nti olina okutula shahada. Kati nekiba nti sikinamu buzibu nze mukulaba okwange okusalira ku mizindaalo.